Oluvanyuma lw'okwekenneenya ebbago ku kitavu ky'abakozi erya NSSF Amendment Bill, akakiiko akawamu kafulumizza alipoota ey'abangi NTV gy'erabyeko. Alipoota ekkiriza okukyusa akawaayiro nnamba 10 mu bbago, okukkiriza abakozi okufuna ebitundu 2 ku buli 10 nga bawezezza emyaka 45 wabula nga bateresa okumala emyaka 10 newankubadde nga tebanaweza myaka 55 egy'okuwummula. Some people save and would wish to use their money even before they reach the mandatory age of 55. And we listened to the outcry and we decided to consider them. Lwaki abantu babadde bafa ne baleka esente zaabwe? Esente ne zisigala nga omuntu ziyandikozesezza business mu obukadde nga tasobola zikozesa. Mu kawaayiro ke kamu, abakera bakkiriza omukozi afunye obulemu nga talina mulimu era nga tasobola kutereka okumala ebbanga eritakka wansi wa mwaka gumu, okukkirizibwa okufuna ensimbi 75% ku buli 10 zazaatereka. Wabula ono alina okusooka okufuna olukusa okuva eri minisita. Kano ke kaseera akatuufu. Kano ke kaseera ke bandifunideyo akasente akulw'okuba abasinga babadde mu lockdown zino. Bamanyi nti airport tekyakola, eri mu shutdown. Amaduuka n'obutale tebukyakola, tebwale tebukola, buli mu lockdown. Abantu bangi batuuse emyaka giri emikulu okuzijjayo nga tekyalina kyayinza kukola. Kubanga okutereka kitegeeza kikuyambe, otereka ofune ekikuyamba. Katugeze mu kiseera kino kya COVID. Wabula alipoota y'abatono ewakanya ey'abangi era ng'eteereddwako emikono, abako okuli Nandala Mafabi ne Anthony Akola. Bano baagala omukozi afune 3% ku nsimbi zazaatereka wamu n'amagoba ng'awezezza emyaka 45 oba ng'aterese okumala emyaka 15 newankubadde nga tannaweza myaka 45. Bano era baagala omukozi aweebwe 10% ku nsimbi zazaatereka bw'afiirwa omulimu n'amala emyaka 5 nga takola. Bano era baagala omukozi aweebwe ensimbi z'5% bwe kizuulibwa nti tasobola kwekolerera singa eggwanga ligwamu akati yabaga. Newankubadde ababaka bamalirizza alipoota zaabwe, tukitegeddeko ng'omukulembeze w'eggwanga bw'abayisa olunaku lw'enkya ku nsonga ya minisitule ekitavu ky'abakozi mwe kirina okubeera. Newankubadde Museveni ayagala ekitavu kibeere mu minisitule y'ebyensimbi, mu alipoota ababaka baagala ekitavu kibeere mu minisitule y'ekikula ky'abantu wabula nga kirabirirwa minisitule y'ebyensimbi. The workers representatives were not satisfied and we decided that we have an interaction with the president to give more explanation about the letter he wrote concerning which ministry should be responsible for National Social Security Fund. Akakiiko obula kaganya okusaba kwa government okujikiriza okwewola ensimbi obutereevu okuva mu kitavu ky'abakozi nga tasose kufuna lukusa okuva eri parliament. Ababaka bagamba nti ensimbi z'abakozi government eyinza okuzikwata obubi. Habad Ziwa NTV akaongezi.